Mukama ffe bazibuye leero yatukuuma nga tuli balamu. Amannya ngengo nga bulijjo Pasita Muto mu lusozi gye omusanga. Ngenda kwogera ku kigambo sente. Sente zitumazeemu nnyo naye nga tetumanyi sente kyeki. Waliwo okubeera ne sente ng'olaba nti olina sente naye nga sente terina kyesobola kukuyamba. Waliwo okubeera ne sente ng'olina obukadde butaano mu nsawo ezo ze muwulira naye nga si sente. Abamu tulowooza nti sente nnungi nnyo. Buli w'obeera n'akasente mu nsawo n'okateekamu n'olowooza olina sente. Ezo si sente. Abagagga tubalabye babadde ne sente nnyingi nnyo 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 naye olw'okuba si sente zibeereza ebikipuli zigenda ne ziggwaawo. Wulira nti yatunze ebizimbe, ennyumba ye yagudde, emmotoka baagisise. Esente etali mu Kristo eyeba si sente. Buli sente gy'ofunye gikwaze Kristo yasobola okubeera sente zo. Amazima gali mu Yesu Kristo, obulamu obulungi buli mu Yesu Kristo, sente ziri mu Yesu Kristo, ennyumba gy'oyagala eri mu Yesu Kristo, buli kimu kye weetaaga ku nsi kuno kiri mu Yesu Kristo. Ebadde Come to Jesus. Mwebale nnyo abampuliriza, Mukama abakuume era abawe nga bye musinga okwetaaga byonna. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.